yes bobera gwe ekyo kogerako kyangu nnyo bobera gwe singa tatawe wakane mama bafuna muko butakanya mama nayagala okuno batambula muvire gwe ng'omwana osobola muwa transport oba nedda Nchesinzira waliwo embeera gyolaba nga mu butuufu nga mama leta agataasa obulamu waliwo embeera gyolaba nga temukyalina kyemuzza naye oyinza zimuwa taatawo n'aleeta omukazi omulala ne mukyawa naye obutaddayo kukyalayo waliwo n'ebintu by'abazadde kubanga kakati lwoleka nnyo kafiire ewantu mbulookuba bajja kuleeta omukazi omulala lwaki toyita baganda be ne bamukanyise ne mukyala we wayinza okubanga ebyo byonna byagaana andi kati ebyo byoyogerako omuzadde atuuka okubonaabona bw'atyo ng'omwana olinamu ssente ebyo byoyogerako ebyo tuuza abantu biki ebyo byali byadda walabyeko ekifaananyi omwami yasaze mukyala we n'amugja eno ku kutu kuno mpaka eno ng'era nnyo katuuka ku ekyo mbu bajja kuleeta mujjawe awo waba waganye kyekyo kyenkugamba nti kisinziira waliwo kubanga abantu bamaze ebbanga bategeeragana abatuuse n'okukwatibwa ogwo obutemu waliwo ebintu byabaagala sigwa tunyumiza emboozi omwagalo yalwana n'omwagalo we n'amutwala n'amusiba ate n'amwetondera namugaa nagenza okudda engulu nga baŋŋamba nti yamusala infatti yamusalisa mwiko n'agamba nti nagenza okudda engulu ng'ate baŋŋamba nti oli musibe naye nga nze nakitegedde wansaze lwakunjagala era yagenda na biwundu olaba gwe ng'omwana bw'okulyetingawo empala nekukyalo ne basenguka etaligenda kuggwa waliwo nomulaba nga mulamu naye nga wange siyinza kuleka nnyabo kutuuka ku ekyo kale addayo n'amusanga yonna gye basanze ne beesootinga ne mmanya mama bwasazeewo ebintu bibamu okutaasa obulamu tosooka kulowooza alagawa ekikulu ataasizza obulamu ekiri kyenkugambye nti kisinziira waliwo kubanga abantu bano bakkaanya bulijjo nga waliwo okusoowagana n'atandabirira bw'atyo kubaba omuwase lubanga amusindise mama agenda ofunayo omusajja ategeera ono muviire avudde ku mulamwa waliwo akatandike twalabye olunaku olwajjo mayimula mwakalabyeko omusajja yabadde akuba mukyala waali olubuto nga taliiko lugoye n'olu si kaleega si kano akasooka ku mubiri ng'alina n'ekidomola ky'amazzi akuba embookeswa asooka kuyiwako amazzi bw'ati omwana ng'ali wali akaana kali bute wali kalaba nnyina waako taliiko yadde olugoye bwayiwako amazzi twalowooza ntayinza n'okuba yasoose gafumbako nassaamu ne kaamulali bwayiwako bwaswanyula ng'era ogamba mu bajja kuleeta mujjawe kiri tokitangazizzaako kiriwa yamusala omuyiko yenna n'ajja ekiwundu nagenda bamujjanja bulwadde engulu n'agamba mama mikomawe wakanze nategedde wansaze lwamukwala osigadde wa kyekyo kyenkugamba nze nsooka n'enkutaasa ebiddirira biba bibyo gwega omwana osigadde wa tata ne mama baddiŋŋanye mwali okugeresero zimwadde muno baviire embweno osigadde wa kubanga era akyayinza n'okudanga waliiso limu ani nze nkugambye nsooka n'enkutaasa bwoddayo ne mukukuta n'akusanga gyakusanze bisigadde biba biki okuddako akusala ebibyo manya mama wansala mzeeka abadde wesooka yogedde buna abantu ab'enjawulo bo ne basooka twakulowooza yabwe bwe bati sebo erinnya lyaffe amanya gange nze Ssuuna Ronald esebo maama womuwa sente ngano sisobola zimuwa ye lwaki tozimuwa ima lwa nsonga ate alaga watu balina kukaanya na taata waliwo okukkanya okutuukira nga kulemye naga mwana wange mpa sente nviire kitaawo tikisoboka ogwo obeera gwokikolera ki nsobola okwogera ne maama tukuteesa wakigaana awo nsobola ozimuwa nga alina kyambulidde kimbadde sikola ki simanyi sebo osigadde gwani nze Ssuuna Ronald maama erinnya lyaffe nte Hajara ennyabo kisinziira nga kyekimunabya waliwo okubanga embeera nawe ng'ogiraba wabula kisusa ekirina okukoma mukyala atambulamu naga mukyala maama kamuyambe ku mukunoba maama noba tebasobola nga bagenda mugamba musimanya mbu bamusuubiza ebijambi omanyi omuntu bagamba mbu no simanya wabula nva mu maaso nja kukutema omanya tebigenda kwaba mu kwogera mbadde nga nti okumuwa akasente osobola okuyita bakulu bannaabwe ne babakanyisa ajja genda amwenonera ewaka gwezimuwa nazimuwadde ddala maama osigadde gwani nze Hajara sebo erinnya lyaffe oyogera n'embazira Pasco yinze nga manga anoba nga kitanga amumye sente ezinoba inzimuwa
olw'ensonga nsinzira ku nsonga ki nsonga ki kuba kati mulimu ensonga kitange okuba mangi ng'adaba ekyo sikikkiriza era we muwera ssente n'agenda naye nsinzira ku nsonga okuzimuwa waliwo ensonga gy'olaba ng'ono ye maama ayagala genda kwenoonyeza bibye okuleka abato awo nange sizimuwa lwaki nze wandimuwadde okunoba lwaki toyitamu bakulu bannaabwe nga bataatawo abato ne babakkaanyisa nante watuukira okugenda omanya biganye ng'agenze mu bataata abato agenze mu baganda be ne kirema sebo osigadde gwani Bazira Pasco maama erinnya lyaffe Jessica gwozikwata n'ozimuwa nsobola ozimuwa maama wange kuba abamaama abo bagumira ebintu bingi waba asazeewo nti nanoba kitegeeza kiba kisusse era bwe twogera ne naba nga kyetaagisa kuba waliwo n'emyaka gy'olaba nga tegikyanoba naye bw'olaba nga n'emyaka asazeewo atambula agende butuufu kiba kisusse nzimuwa olowooza taata wa mubaleeta omukyalo omulala ewaka waba wakyabawombera lwaki tobakkaanyisa okusinga omuwa ssente agende anti kati waliwo ensonga eziba nga gwe omwana zikususseeko okitegeera nolwekyo gwozimuwa nje nzimuwa maama osigadde gwani Jessica okitegedde kisinziira nsonga ki ye kambuuza singa maama ekiba kimulomya nga taata wammwe yamukutte n'omuntu omulala nange mbuuza mmwe maama ng'ekimunobya yakutte kitammwe ng'abaliga koza bami tebabaliga ng'abaliga ng'asajjala aseemu maama kyekimunobya okola otya kisinziira waliwo omuntu akyuka yabalize nani katanakyuka amukutte omusango gukyali fresh ayinza okuba abaligidde ku safaari nona abaligidde bantu baffe bano abaaki entale jaseti agenze n'agamba nti nze obufumbo bw'emiggo ntayimuwa mboko ngebadesika mulimu ne taata gumanyi nti ale n'ekirala waliwo maama lw'oyinza okulaba ng'emyaka mwali taata ayolekedde omuleetera obulwadde alemeddwa okumwesonyiwa maama wange okulwala waliwo n'emyaka gy'olabanga maama akyasobola okunoonyayo eddenzi lye n'ogaawo okudda kuwona tokola eki abana omuyimbi twamulina eyanoonyeza maama w'omusajja ajja mu linnya omuwala mwali maama omulaba akyali w'amaanyi taata bwamutawaanya amulika amukulubula taata opondoosi